kyonna ekinaakusaanyaawo mu bulamu bwo kitandikira mu bwongo bwo. Nzijukira n'akatambi ke nakola ne mbagamba nti ebiseera by'edda okwagala okudobonkanya oba okutabangula obulamu bw'omuntu wakwatanga kyabeera ayagala oba kyasinga okwetaaga mu bulamu bwe n'okiteekako envumbo ey'enjawulo n'aba nga tasobola kifuna. Naye mu kyasa kino #2 enkola eno yakyukamu. Okudabanganya oba okudobonkanya obulamu bw'omuntu oyina kukwata ekyo kyayina n'okimuwa, wabula ng'okitabangudde oba ng'otaddemu kyenyinza okuyita ng'obutwa. Abamanyi enzizi bw'ogenda ku luzzi kusena amazzi ate ng'ente zitambuliramu, tojja kufuna mazzi mayonjo oba malungi mu kaseera ako. So nzijukira nga nabagamba nti mu kyasa kino kyangu nnyo okufuna information oba ekintu kyonna kye weetaaga, kuba buli kimu kituteereddwa mu maaso. Era ekyasa kyaffe kino kyekyasa ekikyasinza okubaamu abantu abagezi bw'ogeraageranya ku byasa ebiyise, okusinziira ku tekinologiya n'ebintu eby'enjawulo ebikozesebwa oba ebivumbuddwa mu nsi yonna. Naye gwe weebuuze nti information eno bagikugira batya ne tubanga tetusobola gifuna wadde ng'eri mu maaso gaffe. Ensangi zino kye bakola oba amakampani oba gavumenti ez'enjawulo kye zikola nti baddira information oba obubaka obutuufu n'obubaka obukyamu nga bwe nkugeerezza ku luzzi luli singa oba ogenzeeyo ng'ogenze kusena amazzi, nti information eno bagikuwa omulundi gumu ne bakuwa entuufu n'enkyamu. Obwongo bwaffe kuba tebusobola kwawula kintu kikyamu na kituufu, kati kano bakakozesa nga akakodyo mu nsi yonna. Era kyova olaba n'agamba nti olina okwegendereza ennyo ebintu by'oteeka mu bwongo bwo, kuba ebimu biba bikyamu nga waliko ekigendererwa mu kino kubanga ofuna ebintu bino. Abantu bonna oba abantu ffenna mu nsi banoonya abo be balaba be basobola okuyisa mu ngeri gye baba baagala. Mu kino kyentegeeza ntegeeza ki? Kankugereze ng'ebisolo w'obiraba mu kibira. Buli kisolo ekiri mu kibira kinoonyaayo ekyo kye kisobola okubonyaabonya oba okutawaanya. Naddala nga singa kiba kikyegezezzaamu enfunda ez'enjawulo ne kikizuula nti ekisolo kino kirina engeri gye kikityamu mu ngeri emu oba endala. Wabula ffe abantu ate kyanjawulo nnyo ku kino, kuba ffe omuntu ayagala okwonoona oba okutawaanya obulamu bwo akozesa kye tusinga okwagala. Ensangi zino abantu twagala nnyo ensimbi, tulowooza nti kye tusinga okwetaaga mu bulamu z'ensimbi, era kyova olaba zaatekebwawo nga akatego ak'enjawulo okubanga batufuga oba batufunirako ekyo kye baba baagala. Ensangi zino we weetegereza n'obuuza omuntu yenna mu nsi mawulire kyaga kyasinze okuwamba ensi eno, ago seetaga nagoogera kuba ekirwadde ekyazingako ensi ffenna tukimanyi. Naye nga muli we weebuuza lwaki ekirwadde kino kitutta amawulire gonna ne kibikkirira byonna ebiriwo mu nsi eby'enjawulo, ate ebibaddengawo ne kisinga n'ebyo byonna bye tumanyi oba n'ebyo tutamanyi. Naye ng'ensonga eri bweti, obulamu bw'omuntu, omuntu bw'omuwa ekintu nga kigenda kutabankanya obwongo bwe, omuntu asigala ekintu kino akiyingiza mu bwongo. Era bw'oba nga tosobola kufuga bwongo bwo na kumanya bituufu oba bikyamu n'ebituufu by'olina okuteeka mu bwongo bwo, ojja kwekanga nga ebintu eby'enjawulo by'oteeka mu bwongo bwo bijja kutabangula obulamu bwo. Era olina n'okwegendereza abantu ab'enjawulo ebintu bye bayingiza mu bwongo bwo. Kyova olaba abantu abasinga ndaba banyumirwa nnyo okulaba ze terefayina n'ebintu eby'enjawulo ebitabagasa. Nga mu kino oba olina engeri gy'otabangulamu obwongo bwo, kuba obwongo bwaffe buteekebwamu ekintu kyennyinza okuyita addiction. Kino kankikugereze nga ku muntu gw'olaba anywa sigala. Wali weebuuzizzaako lwaki omuntu anywa sigala ne bw'obanga omubuuliridde ng'oli mukwano gwe, lwaki asigala addayo n'anywa sigala ono? Kuba kiri kimubeeramu mu bwongo, aba asubwa okukola ekintu kino akaseera konna, n'aba nga asigala ajja kubanga agenda mu mbeera eno oba ayagala oba tayagala. Kino kintu kikyamu nnyo mu bulamu bwaffe oba obulamu bw'omuntu. Era n'olw'ensonga eyo akatambi kano kankakomye wano. Mubeere bulungi bantu.